Ti abasajja baselebrita be Uganda benandi yagadde okala akatanga nkomyewe Uganda. Number 1 Bruno KUG mateka nyina okusalako. Fix for maker nyina okukala akata. Empasi nyina okukala akata. Bruno KUG gwasoka when I back in Uganda nyina okukala akata basente meka temeka noezi banku 3 milioni 3 nyina okukala akata. Fix for maker empasi kabako nyina okukala akata. Wike Bender gwe oli mfumbo naye naudde mbu wanobye nawe nyina okukala akata. Ghosted goli muslimu waingide mu busilamu so echo tsina ako buzibu nawe nyina okukala akata. Bebo ba celebrity be Uganda benjagala okuzina nga nkomye ogwe Kenzo naye njagala okukala akata riro wali wano. Omwaka ogwagwa naye wamde ma walo ina stress za rema naye nawe wampo na njagala okukala. This is the final channel, Be In The Know. Vinka yayilabiddwa akonga ayimba. Vinka yayilabiddwa akonga ayimba. Ejo siki ekikulu yabadde mu silent disco. Neye ekikulu kekabina ka Vinka akogeza social media. Bagamba omukyalo ono we yali akatandika okuyimba yali number 1. Kati nga afuse number 8. 89 simanyi. Mbu figa ya Vinka. Ekyankalanyiza abantu bonna ni bagambo mukyalo ono loko down abadde agikola mu exercise eziraga ogeza otya akabina oba abadde ali emmere oba emmere ezimba omubiri abadde ali emmere ezimba omubiri nga kati sebo Vinka akoledde mu ddala abantu bakozeemu nakulaga luli nga Chosen Beki naye afunye revansi naye nga akozeemu abantu bonna batandise kufaanana Lydia Jasmine. Tetumanyi oba byafako oba emyaka bwe gitubukanga abakazi osoba n'akaana nga kali ka baoline ka fulati bulungi nnyo ogenda nkasanga nga mutandise okukola sebo nga kakola n'ogambo waayo nalabika emboko z'abasomesa zezaazi bafuula fulati naye kasitwa ndowooza omukazi waayita ebbanga nga tebamukuba mboko atandika okukola figa okay yoyo Vinka then ekirala compulsory fee ku migrant workers obati oyinza okuyita omusolo ku baana bakadaama basekadaama oba abaana abo bonna abafuluma omanyi kati Uganda ekitunde ennyo omulimu ogukyasinza okubanga gukola kati mu Uganda kampuni ekyasinza okukola sente oba omulimu ogukyasinza oyingiza sente mu ggwanga gwegwe kubeera nga oexportinga leba babiyita batya naye abali ebweru babiyita batya kampani ezo ezitwala abaana eze exporting aleba munsi z'abawalabu wawa baagala teekawo omusolo ku baana bonna abagenda buli agenda ng'alina omusolo gwawa guli compulsory olw'ensonga gye mugenze eyo gye mukolera abali ebweru n'abakyali bange bangi nnyo wano abali ebweru gavumenti yegamba tesobola banoonyerezaako kuba tebana enough finances kati wotuuka eyo ne bakuteeka mu kiyumba ne bakubonyaabonya tewali fallback position okujjako gwe ne kampani ye yakutwala. So kati baagala kuteeka omusolo nga buli agenda awo omusolo ogwo babaterewo bani NSSF bamanye nti omukozi gundi nero ali Omani oba Saudi Arabia oba Yemeni nga Shamimu Yemeni abantu we batyo oba Jordani nga Fatia ngani omulala ali Jordani Saudi Arabia aliani nga Nisha Aisha prosiba nyao mwena mwena abali ebweru w'eggwanga abakolerayo government egenda teekako omusolo mubenga musobola okusasula omusolo so that wo complaining nti bannaye ekiyumba kimenye eno government ekozesa ku sente ezo nejja ekulabe kati wano kyonki koze ku just kufuna ndowooza yo gw'olowooza omusolo government kampani gwe zigiwa kuba teri alina kampani wano atabwa musolo kati okuteeka fi ku bawakers ku bakozi jukira bateeka omusolo ku kampani ye gusitula neguteeka ku mukozi kati webongerako omusolo kijja tegeezo nti omuntu ajagenda ebweru eyo katugamba okolera 900 omwezi kangambe mu kiyumba ng'ofunako 70 asatu negajjamu negatemaatemaako omusolo ne NSSF webityo mpolampola bulamu webutyo ebuli simanyi njagala funa ndowooza yammwe ekintu kino kinaayamba abaana abagenda ebweru obamu abali ebweru kinaabayamba ndowooza yo ku nsonga eyo omukulu Rukutana yaleese ekiteeso ekyo mu gavumenti
kukutana mmanyi musajja teyeri antama musajja mukambwe nyoyo yalese ekiteese ekyo alabenga atasa bana Uganda banji abali eyo ababona abonere ebweru namwe mwena abakolere ebweru okubeeranga muzza akasente mu fomu y'omusolo muyambe gwanga lyamwe okulaakulana ekyo mmanyi era abaana bana bagende ebweru abasindika sente waka ireyo ebeera foreign exchange oba foreign income tetufunanga Uganda nga wadde si musolo tewandibadde buzibu na musolo naye gwogwe baakawa kampani kukola ki Uganda entamyeko ekintu kimu ofiisi zetulina okumaintaininga nyingi nnyo ministry mpitirivu MP bayitirivu baminisita bayitirivu bakansala bayitirivu kwegamba sente zonna eggwanga lyezirikola ziggwera mu kusasula misolo gya musaala gw'abatukulembera kwegamba okulembera abantu gwafuuka mulimu Uganda ekyo kye nina ekizibu kyokka ku musolo sandibadde na kizibu nakuwa musolo naye namba gyetuwa the cost of managing political offices kubana Uganda is a very big burden due to a very big government. Jukira gwe buli watekawo ministry, watekawo LOC, buli watekawo chi. Government tena mulimu gwe kolo kujja kosoloza omusolo. So sente zo nazo naze batusolozaako zidda mu kusasula abakulu abo. Ze nange oziza parliament yandivuddewo, parliament yeveewo, LOC wanu yeetaagisa, ibara DC baveewo. Bakawo, ndoza beetaagisa. Na ye era tukendeze kendezeko kubaba naye sente zonna ziggwera mu kumanaginga political offices or positions. It is a final channel binde no njagala ndowooza yo ku musolo ogwo ne ku vinka kulowooza vinka yalidde biki. I'm out. Pretty. Sexy. Samelo. Test. One original we gonna say. Uno mulembe kokonyo. Wande kere se foyo. Malundu nula kokonyo. Ega na biesa zobu wero kokonya tabie. Uno mulembe kokonyo. Wande kere se foyo. Malundu nula kokonyo. Ega na biesa zobu wero kokonya tabie. Wembe bil. Bulungi kuboda odudo sita mye bisambi bibweru abantu bonna balobye baligisa kwe bude tebafuna kabenje akagoye teka kutuka okabise molinga piko mubira bigayo siye singa yo bulungi rabono ekitone nga kiri kungule wasize mi mama jinyereke tajikira ke kibumba obijja mpola mpola tebikutuka kansa mulengera mu maso girl Bakambo zina bend over, oli mukanye yeno bakutenda. Naba yaye baje no bakukenga, bakambo lukwata ko atya kuzinisa bend over. Sagala kabina teka kukweko Mafuta legingo womunda mwabusula Musagala busaka zimbuna kokonyo baby Wasize niso mama Echi wugulu jikusinga kovyo ya vyoka Kaninde nkuwe yorene tonya Eja binaza Ndokamba sakula ula Labata chinteza kanyewa Ya kukaria kama sukote kadia kumkwada Disite bona tenga ndisha kunja kukwamura Ogendo bidomu ya Chewe pikiro chimanyi, mama mudinka, tata musumari Zembera mukongo senga ye munyarwanda na yate wansaze jembalu Kuno mulembe kokonyo, wate kereze foyo Mulwandunula kokonyo, ebya na biesa zobu wero kokonya tabye Kuno mulembe kokonyo, wate kereze foyo Mulwandunula kokonyo, ebya na biesa zobu wero kokonya tabye Neiba Wabula wankubite kamini Bumbuli lewe renyumba no jifuruma Mukomba undo usubi no bulonda Na ye neiba chichicho yelesa Wabula wapi
pisa mabere kambe wanonga neighbor tonna wakwabika in fact kange ne bi the police government kuyambe kubanze tena nyama nasigala kulisa maso limukira buna yate ningali kubichi abana besa zobuwelo walero haha bano wajise bute siku ta don't talk bad people doba kia makuba mafika batye siku ta don't talk bad people doba tia geza ya kisingali nya bend over girl bend over bend over bend over girl bend over bend over bend over girl Siyaba sajja baserebrita be Uganda benandi yagadde okala katanga nkomyewe Uganda. Number 1 Bruno KUG mateka nyino okusalako. Fix for maker nyino okukalakata. Empasi nyino okukalakata. Bruno KUG gwasoka when I back in Uganda nyino okukalakata basente mekate meka noezi banku 3 million 3 nyino okukalakata. Fix for maker Empasi Kabako nino okukalakata. Wike Bender gwe oli mfumbo naye na udembo wanobye nawe nino okukalakata. Ghosted gwe oli musilamu wangide mu busilamu so ekyo tukina ako buzibu nawe nino okukalakata. Bebo ba celebrity be Uganda benjagala okuzina nga nkomye ogwe Kenzo naye njagala okukalakata riro wali wano omwako gwagwa naye wamdema walona stress za rema naye nawe wampo na njagala kukalakata. Siyabasajja ba celebrity be Uganda benandi yagadde okala katanga nkomyewe Uganda. Number 1 Bruno KUG mateka nyino okusalako. Fix for maker nyino okukalakata. Empasi nyino okukalakata. Bruno KUG gwasoka when I back in Uganda nyino okukalakata basente mekate meka noezi banku 3 million 3 nyino okukalakata. Fix for maker Empasi Kabako nyino okukalakata. Wike Bender gwe oli mfumbo naye na udembo wanobye nawe nyino okukalakata. Ghosted gwe oli musilamu wangide mu busilamu so ekyo tukina ako buzibu nawe nino okukalakata. Bebo ba celebrity be Uganda benjagala okuzina nga nkomye ogwe Kenzo naye njagala okukalakata riro wali wano omwako gwagwa naye wamdema walona stress za rema naye nawe wampo na njagala okukalakata.